Emisuba agirimu ebika eby'enjawulo ebyeyambisibwa mu mbeera ezitali zimu ng'oggyeko okuwa ekitangaala n'okugoba ensiri nga bwe twalaba wiiki bbiri eziyise. Omukugu waffe Julius Nyanzi akumenyera emigaso emirala. Kando tezikyako kuyamba ku kitangaala kyokka. Kati kando abantu bazikozesa okwokya bagiya, okwokya ebitumbuwa, kasita babipaakinga akaveerako bakwokyesa kando. Juisi bakozesa kando. Ababuluuda abaaluza enkoko bakwata kando n'amulisa mugi n'alaba oba lina ayalula oba teriyalule. N'abantu bano abasaba overnight mwagala nnyo okusaba for God and my country. Mukozesa kando mbalaba ekiro nga mubukumye light the kando ne mukuma. Kololo yonna neyaka. Sitani naduka nga bwe mutero tugamba. Olwalira balunzi b'enjuki mwe mulidde mpanga. Ebisasala bye mukamulamu omubisi bikola emisubbaawa egikakkanya obulwadde bwa asima ngira gye gikozesebwa ne ku bubaga obwakazibwako kandoli dina. Naye nga bwe nakugamba nti kando zisobola okuva mu wax oba gwe bayita micro wax oba paraffin wax, zisobola okuva mu bisasala by'enjuki ne soya avaamu wax gwe bayita soy wax. Zizetagibwa naddala abaana abalwala asima. Abaana bangi nnyo balwala asima basobola okukozesa kando zino. Era wakisi ono bw'oba omusanze bantu bemumambuka bo basuula na musuule bambi tebamanyi kiki kye basobola kukola mu bisasalala bino oba bizi wakisi. Zino okuzikola tweyambisa obutibu obw'enjawulo okuzawula ku za bulijjo era weetegereze bwe tubutegeka. Jukira ziri kando endala twakozeseza akatiba kano bwe kati kamold nako weekalinnyo ne kati ku zino ziba za mikolo ate ziba za ddagala ziri medicinal. Tukozesa kano aka silicone mold akatiba kano weekali ku prof bio research n'olwekyo omala siba katikana aka bulijjo ofuna akati konna n'ofumita. Tuli mu kwiga kukola kando emirimu gino myangu gya kukola n'olwekyo bw'omala ekiddako kusaanuusa wakisi ono ebisasalala by'enjuki. Jukira kando za leero za njawulo ku zino eza bulijjo ez'omusubbaawa nti zino za ddagala ate za mikolo kuba tuzikoze mu bisasalala by'enjuki. Olutabu luno lwassa mu bbinika n'ojjuza obutiba bwo. Ng'oyiwa mu butiba bwonna bw'oyagala oba olina obutiba 8 oba 10. Jukira akatiba kano kakola kando emwemu ate kateekamu ne design. Kateekamu design ye. Kando zino zivayo nga nungi baziteeka ku mikolo mu restaurant ne tunyumirwa ne tweyagala ne bazitutera mu bedroom wali nga ku lunaku lwa Valentine ne tugamba wao Saint Valentino gwasinga mu kintu ky'omukwano wumula mirembe. Kati kiddako kujja kusikamu kati akati kali tukasikamu kana akadeka ku teuzi then ne tutandika okujjayo kando yaffe tugisikamu mpola. Ojikwata ebe kute nojisikamu mpola beautiful chitirifu bwati bwebatu bwefundayo heringa Christmas tree. Kati eno kando ddagala lya amaanyi eri abalina asima bwogikoleza nga olina abaana abalina asima ejja kuyamba abaana ba asima kubanga kando ebisasala by'enjuki bino bizibukula amawugwe eri abaana abalina asima ate gwe azirazira kikola bulungi nnyo naddala gw'owemikolo amuwa akapya negwe bikaseera n'okola ebikadde n'ogamba abantu bakuloga ku mikolo abantu ku tebo wali batereko buno bukando bwa biwax ng'atagwa abwekoledde ogiteeka wali kwayitebo kakati omukulu alina alaje tayagala bintu bimuleetera senyiga oteekayo ko wali negoba enswera negoba enjuki esikiriza njuki egoba nswera esikiriza ki njuki gegana amagezi ge twetaaga mu kyasa kino n'olwekyo gwa mukyala talina mulimu kapito w'okola kando zino tasuka na mitwala abiri olinda ky'okutandika jangu ku prof by research tosubolwa kuno olujja nga tatuyiga okukola kando endala ezikola sente eza tirait kando buno bugumye emmere wamu n'ebirala bingi nga bwe tunaabiraba. Bye-bye.